Ekitongole ekivunaanyizibwa kusolooza omusolo wano mu Uganda, Uganda Revenue Authority, kikulembeddwamu John Musinguzi, ono nga yavunaanyizibwa ku nsengeka y'ekitongole kino, era kivuddeyo ne kirambikiro bye basobodde okutuukako omwaka gw'ebyensimbi 2022-2023. Ono yeebazizza abo bonna abeewaddeyo okusasula omusolo, ne yeebaza n'abo abagukungaanya, ssaako n'abo ababawagidde omuli ekitongole kya gavumenti, bannamawulire n'ebitongole ebirala. Abayuganda, nsooka n'okweyanza olwa sapooti gye mutuwadde mu mwaka guno ogw'ensimbi oguweddeko ogw'2022-2023. Olwo abo bonna abeewaddeyo okuwa omusolo. Nsiimye abawi b'omusolo n'ensiima abagukungaanya n'ensiima bonna stakeholders abawagira okuwa omusolo ng'otaddemu ab'amawulire abali wano olwaleero, civil society ne government institutions zonna ezisobozesa URA okukungaanya omusolo mu mwaka guno ogw'ensimbi oguweddewo. Musinguzi alambisa alipoota y'ebyo bye basobodde okukola mu mwaka gw'ebyensimbi 2022-2023. Wano baatandika n'ekiruubirirwa kya butabalika 2-5 n'obuwumbi 15, ng'omwaka gwagwerako nga bakungaanyiza obutabalika 2-5 n'obuwumbi 9 ekyabasobozesa okutuuka ku buwanguzi. Ripoota y'omusolo twatandika omwaka nga tulina target ya trillions 2.5 ne billion 15.5. Omwaka we gwagenda okugwerako mu mwezi ogw'omukaaga ennaku 3 twali tumaze okukungaanya trillion 2.5 ne billion 2.9. Ekitegeeza twasobola okukungaana esente gavumenti ze yali etutumye mu mwaka gw'ensimbi ne tuyisa mu biliyoni 5.78% ye pasenteji 10.23%. Agamba nti buli mwaka omusolo gugenda gweyongerako okusinziira ku myaka egiwedde nga wannyonnyola. Omwaka gugenda gweyongerako naye okusingira ddala mu gino emyaka esatu egisembyeyo omwaka gwa 2022-2023 kugenda kwa 2022 omusolo gwakulanya by percentage obutundu 15 ogwaddako ne kukulaakulanya percentage obutundu 12.3% naye guno omwaka oguwedde 2022-2023 omusolo gwakuze percentage 16.8%. Musinguzi agamba sente zino zava mu musolo gwe basolooza kusa n'egyo egigerekebwa ku bintu ebiva ebweru w'eggwanga. Sente zino ezava mu direct taxes, sente ze tukungaanya wano mu Uganda kuva mu misolo egya domestic egya Uganda, omusolo nga VAT, nga local excise duty. National taxes guno gwe musolo oguva ku bintu ebiva bivudde wabweru. Twakungaanya trillion 9 ne billion 3.6. Mu ngeri y'emu annyonnyodde ebimu ku ebyo ebibasobozesezza mu mwaka gw'ebyensimbi oguli mu kuggwako. Ensonga zimwe zaatuleetera okukola bulungi mu mwaka guno ogw'ensimbi oguwedde, ekisookera ddala yali okukulaakulanya kwa ekonomi. Ekonomi yaffe nge Uganda yakula bulungi omwaka oguwedde ne percent 5.3. Okwongera okunyweza enteekateeka gye tuteekako omukulungamya ebyokusolooza omusolo. Ono asabye bannayuganda okwongera amaanyi mu kuwa omusolo eri buli muntu okusobola okumalawo obuli bw'enguzi. Ono agamba bakukola buli ekisoboka omuli okutuukirira bannansi nga babayigiriza engeri gye bayinza okuwa omusolo omutuufu. Tusaba twena tukwatire wamu teke amaanyi obesira mu kuwa omusolo buli muntu awa omusolo omutuufu gw'alina okuwa. Naffe ku URA tujja kugenda mu maaso okunywereza ddala bye tuzze tukola okulwanyisa enguzi n'obubbi. Ekyo sikyogeddeko emabega naye kyekimu ku byatuyambako okukungaanya ensente entuufu. Jessica Nakavuma, Delta TV, Amasukuru.